obadde okimanyi nti nno garlic oba kibayita katungulu chum asobola okuleetera okusammula mu budde obw'ekiro kugwe nabukalu kugwe omuntu ayagala okusammulira omukira gwa bbaawo gamazima n'osammula kibayita okusammula mu budde obw'ekiro ng'ogasseemu ebintu bye ngenda okukumenyera mukutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi Waliroddede mu magezi The Bedroom Teacher nkusaba muganda wange okusubscribinga channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo tugenda kusoma eddagala erisammuza mu budde obw'ekiro abantu bangi banoonyezza era abamu ne balifuna ate abalala nga ssente entono zibalina oba nga tebalina ssente ngenda kusomesa eddagala ly'osobola okukozesa ng'oli waka n'obeera nga osammuza mu budde obw'ekiro mu kutandikira ddala nkusaba muganda wange musubscribinga channel yange eno era bwebanga ekunyumidde ogiwa ekigalo era ne ku TikTok ogenda onoonyeeyo bampita kujja Kansi Waliroddede ku TikTok nayo onfollowinge tubenga tusobola otambulira ku PCM muganda wange kugwa omukazi ayagala okusammula ng'oyagala amazzi kye bayita amazzi agasammuza mu budde obw'ekiro ogenda funa garlic garlic ono amanyiddwa nnyo nga awonya endwadde empitirivu era alwanisa endwadde eziruma omubiri gw'omukyala n'omusajja ezisobola okulemesa omukazi okubeera ng'afuna amazzi ezisobola okulemesa omukazi okubeera nga yeeyagala mu kisenge ezisobola okulemesa omukazi okubeera ng'afuna appetite wona ofuna garlic ono muganda wange ogenda funa ne cloves era wona ofuna cloves bazitunda mu supermarket mu powder era wogenda mu supermarket ogenda mu spices n'ofuna gundi n'ofuna cloves zino then n'ofuna n'amata bw'omala okufuna amata nkusaba muganda wange bw'omala obbifuna obulungi nkusaba garlic obeere ng'omusekula bw'obanga wafuna wa powder kirungi bw'obanga si wa powder musekule ogattemu n'entangawuuzi naye ogisekule then ogattemu ne cloves then bw'omala ogattamu cloves teekamu amata bifumbe byesere bulungi bwe binaamala okwesera obulungi muganda wange binywe nga byokya kumakya n'olweggulo kumakya n'olweggulo w'ona obinywera mu nnaku ssatu ku nnya ogenda kuwulira nga appetite yo etandise okukyuka nga sex libido yo etandise okubeera ng'efiiringa mulimu abakazi abatafiiringa mulimu abakazi abatawoomerwa mulimu abakazi nga bo bwababeera bamutambula awulira ng'omusulo ogujja naye ng'olumugaba mazzi naye ng'obusimu bweyisiba garlic amanyiddwa nnyo ng'okuwonya ebizimba bya nnabaana era garlic amanyiddwa nnyo ng'okuwonya infections bw'oba ng'omusonsese wansi wo asobola okuwonya naye era bw'obeera nga omutawaza butawaza era awonya n'okumunywa era awonya ebikyafu ne bivaayo so omulimidi eno tugikozese egenda tuyamba kuffe bannabukalu kuffe abanoonya amazzi kuffe abatasobola kugula ddagala lya kansiwa ojja genda okukomekkereza nga naawe ofunye enjawulo nkujjukiza ntono eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabaga amazzi bennaku bbiri ng'esammulanga mu nyarwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanisa endwadde za infections lyongeza obuwagazi bw'omukazi lirongoosa enseke n'endira era lireeta kimuddu kya feeling naye n'owulira tinno wawawa muganda wange ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nabagamba ntunda muzina kyalo ozina n'ozina bakuyita omuzinyi lireetera omusajja okuyungira munda lireetera omusajja okulwawo okumala lireetera omusajja okubanga kalubanga mutayimbwa era ntunda ebizigo ebyerusa ebizigo ebijjako obugalo obwakona ebizigo ebijjako enkovu ebijjako embalabe ebitereza osusuna ofuuka kibebi ekito oyiro ajjako buddakanakozi obwobulyanga omuntu akutte emmanda nga buli kaseera otyowa abantu okubulaba anti nga buddugava ate walala weeru tutuna eddagala ly'okubeera nga tebakuzinira bwereere abakazi bangi oba abawala bangi babazinira bwereere babazinira ebyafungula naye tulitunda tutunda muganda wange eddagala ly'okusika eddagala ly'okukomyawo omwagalwa wo obanga omwagalwa wo yakukyawa eddagala lino limukomyawo mu nnaku mukaaga supalook erookinga omusajja eddagala ly'okuweebwa eddagala muganda wange erigezza akabiina erijja kumugaba
eitereze bere mukana wange edagala ly'omukisa edagala lya bizinensi edagala ly'okweyambululako ebiseerani omudibo edagala ly'okwanjula edagala ly'okufuna omusajja tukola bedroom issues zonna tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tukola delivery buli nsi era tukola delivery mu buli wamu.